Mwana ggwe pasita yanzina. Kale nawoomerwa yali amanyi ozina naye oluvannyuma yaneefuulira. Munnaye byatandikawo ebiti. Ewaka abakadde baali batandise okunnangiranga. Kirabe kikuze tekifumbirwa ye lwaki tofuna musajja n'ova wano? Nga nange ddala mu butuufu ewaka wantamye. Naye ate nga sinamufuna musajja mpasa nga n'omulimu siyina. Kyenava ŋŋenda mu kkanisa ne ndokoka ne nsaba. Anti teri kirema Mukama nga njagala nange akole ku nsonga zange ezo. Waakiri nfune omusajja ampasa oba nfune omulimu mpone okuncunyanga ewaka n'okunnangiranga. Nagenda ne nfuna eccaaki ne ntandika osabanga. Omusumba ne munnyonnyola buli kimu kye nali mpitamu n'ansabirangako oluusi. Twasabanga ffenna. Kati lwali lumu n'ampita n'aŋŋamba jangu ko ewaka nina kye nkugamba. Ne mmubuuza nti musumba kiki? N'aŋŋamba nti Yesu yakuntumyeko. Anti lwali lwa Ssande era n'aŋŋamba enkya ku Mmande jangu yanguwa. Nakyamuukirira olw'ensonga nti yali amanyi ebizibu byange. Nalowooza nti oba bukyansaba leero Mukama anzizeemu. Era nagamba nti omusumba ono ateekwa obba nga yafunye obubaka obunkwatako okuva ewa Katonda. Paasita yali wa maanyi ng'amanyi okulagula, yatambuzaako n'omulema. Enkeera ku Mmande yankubira essimu n'ambuuza oliwa ojja ko nze ye n'ampa endagiriro era nagenda nnina essuubi nti Mukama Katonda ateekwa obba nga yazzeemu essaala yange. Bwe ntyo nagenda ew'omusumba ne ntuukayo ewaka n'anzigulira ne nnyingira. Twanyumyamu awo n'ankulisa amakubo bw'atyo n'aŋŋamba nga Katonda bwe yamuntumyeko. Yaŋŋamba Mukama Katonda yakuntumyeko nina obubaka bwo ate tuteekwa okukola nga ye bwe yalagidde otera ofune by'osabira. N'emyoyo emibi gyonna egikyakusibye egikugaana otutuuka ku buwanguzi bwo tugisinze amaanyi. Nasanyukamu muli ne mubuuza nti pasita ogenda kunsabira? Ko ye nti nedda sigenda kusaba Mukama engeri gye yantumyemu ekintu kino ku luno tugenda kwebaka. Ngenda kwebaka naawe era yeeyo engeri gye tugenda okukikolamu. Nkugobeko ebisiraani byonna by'olina era owonyezebwe. Ko nze nti wangi musumba Ky'ogamba Mukama yagambye onzine ndyoke mponyezebwe? Ko ye nti nedda si ebyo. Lwaki tolina kukkiriza munda mu ggwe? Ky'ogamba tokkiririza mu bubaka bwa Mukama? Tokkiriza nti ekigambo kya Mukama kirokola era kiwonya? Nabirowoozaamu ko awo kubanga Katonda tawagira bantu batali bafumbo kwegatta. Naye ate ono omusumba ayagala neegatte naye? Muli saafaayo ne ŋŋamba nti owaaye kiyinza oba nga nteekateeka za Mukama. Era yaŋŋamba nti mukwano buno obubaka nabufuna dda okuva ewa Mukama Katonda. Naye nange bulijjo neewuunya engeri gye ŋŋenda okikugambamu nga ndaba nga ggwe atajja kukikkirizaamu ate nga kituufu. Ye kye tulina okukola kubanga n'omulabe sitaani takuli bulungi. Neewuunya nnyo Mukama okuwagira obwenzi. Yalaba neeraliikiridde n'aŋŋamba nti kakkana, leka tuwulirize ekigambo ky'Omukama ate tukitambulireko, onoowonyezebwa. Olwo nali nfukamidde nga mmanyi tugenda ssaba, naye kwe kunfukamira awo mu maaso n'atandika okunnyiganyiga amabeere. Nina ka bulawuzi ke nali nnyambadde n'atandika okugasokoolamu limu ku limu era yampaana ng'onyirira amabeere. Mu butuufu nali mu bweraliikirivu ng'ekigenda mu maaso sikitegeera. Ko ye nti nedda sikkaka kakkana kkiriza tukole nga Mukama bwe yalagidde. Yatandikirawo okunnyonyoogera ennywanto n'ayonka, yannyonka ennywanto bw'akwata eno N'agita n'adda ku eri. Yannyongera ddala amabeere okumala akabanga. Nange mu butuufu natandika owulira nga sikyetegeera, nange ndi muntu. Yatandika mpolampola okunnyambula era bulawuzi yagiggyamu n'atandika okunnuuna obulago. Yanywegera obulago bwonna n'abumalayo. Ate ebbanga lyali ddene okuva lwe nalokoka nali siriibwa, nali sizinibwa. Era omuyimo gwatandikirawo. Olwava ku bulago yadda mu matu, n'ampisa olulimi mu matu, n'annyonka amatu, n'ankumba nga mpulira ntya bannange, obuwoomi obwereere. Bw'atyo yansitula n'anteeka ku buliri. Kati bwe yali anteeka ku buliri, nagenda okukebera nga mu mpale ye omusajja yayimye dda ng'embolo yonna etobye. Ye yali yayimye nnyo nga n'omuggo gwe gwaleese oluzzizzi. Mu butuufu nayima nnyo nange ne njagala omuloma nsingamu awo naye ne ntya anti musumba wange. Kwegamba twali tumutya ku kyalo. Anandaba ntya nga muromansinga okutya kwali kungi kuba ekitiibwa twamuwanga kingi era. Bw'atyo yagenda mu maaso n'ayisa olulimi buli wamu n'ankumba buli wamu w'ataakumba tewali. Olwo nno nga bw'ankuba akaama nti wuliriza omwoyo ky'agamba era kye tuba tukola. Omwoyo atuluŋŋamye. Mu butuufu yadde nali mpoomerwa naye n'okutya kwaliwo nali ntyamu. Kati kye yava aŋŋamba nti totya gwe kakkana byonna bikwase Mukama tusobole owangula omulabe. Nange kyansukkako ne ntandika omukwatirira ne mukwatako ku mubiri ne mukwata ku mikono mu ngeri eri romantiki. Ate yalina omuggo. Omuggo gwa Musa gwali munene bulungi. Kati kyeyava neebasaawo eky'obugazi. Nannyambula nzenna zonna zonna engoye ze nali nnyambadde. Naye nga mu kunnyambula era yali struggle. Omanyi gwe omusumba akubuulira enjiri okuba nga ate kati yali okwambula okutya kwali kungi nga nzisika bwe nzikwata. Eyalaba ntidde nga ndi mbweraliikirivu. N'agamba kuno kuteesa kwa Mukama, gwe gonda, gondera ekigambo ky'Omukama. N'ayogera mu nnimi awo, shabadabadamanamboro, mboro bamanamaranfuri, gamba yanzinira mu mwoyo. Kati awo olwamala okwogera ennimi, yasookayo olugalo. N'assaayo olugalo olumu, n'annyonyoogera, n'annyonyoogera nga biwooma. Olwamala n'assaayo n'olugalo olwokubiri. Bannaye ate lwampoomera. Mu butuufu ate nayimira ddala omuyimo gweyongerera ddala. Naye nga saagala kulaga nti ndi mu kunyumirwa kubanga oli yali paasita wange nga yandiko ate nga pulogulaamu saategedde nti wekitiibwa kinaaba. Naye ng'obuwoomi bwali bungi era nanyumirwa. Kyeyava yeeyambula yeetema sipeeya engoye ze zonna n'aziggyamu. Bwe yamala okuneebasa eky'obugazi, yanzira ku ngulu n'aleeta embolo ye nginuune n'agamba mukwano tukole okuteesa kwa Mukama. Mukama bw'asazeewo tomanya nnyinza n'okukwewasiza. Mu butuufu ebbanga lyali ddene eriyiseewo okuva lwe nalokoka nali neenenya okwegatta kuba Mukama tabyagala. N'olwekyo omusumba yankwata ofusayidi. Nanuuna embolo y'omusumba naginuuna bulungi anti nange omuyimo gwali mu kyenda namunuuna birungi byereere nga bw'anzina mu kamwa yanzinira ddala mu kamwa okumala akabanga nga mmulaba awoomerwa ate nga nange binnyumira. Yakka wansi n'angamba mukwano yawulamu amagulu bw'oti nkole omulimu Mukama gwe yantumye. Bw'atyo yagaawula n'agiyingiza. Mu butuufu nali ngyetaaga, nagwamu musisi nzenna bwe nti. Ne ngiwa olutiko. Abasumba balabika ng'abatukuvu ennyo abatamanyi kuzina, naye bazina emmana. Yanzina ne mpoomerwa. Nali ndudde era yansangira mu kaseera nga ndudde obbikola ne muwoomeseza. Yawoomerwa Nange ne mpoomerwa. Omanyi omuntu okukuzina naawe n'okiwulira bulungi nti ddala omuwoomedde. Olwo nga ntobye bitya, wabula yampoomerwa. Olwamala n'aŋŋamba Mukama mulungi, kyusaamuko tudde mu kabuzi. Aleluuya! Naye nga muli nswala. Omusumba ayimirira ku katuuti nga kati yandiko nga yali okunzina. Mu butuufu twawoomerwa. Twafuna akaseera ak'essanyu. Kati olwamala twanaaba ne tufuluma ewuwe ng'olwamperekeddeko naye ng'amagamaga. Kati muli ne neebuuza nti ono omusajja wa Mukama by'ava okukola agambye Mukama yabimutumye naye ng'amagamaga ng'ava okukola omusango. Alinga eyebbirira ate ng'ebintu Mukama yagambye tubikole. Kati bwe twatuuka ku kkubo yakwata 20,000 n'aginkwasa. N'aŋŋamba Mukama yakuwa obuwoomi weebale kuwooma kwata 20,000 gikutuuse bulungi Mukama akuwe buli kimu ky'oyagala. Bw'atyo yansiibula ne ŋŋenda eka yadde okumirayo ku buweke obuziyiza olubuto anti nga mmanyi nti kye tubaddemu kibadde kya mwoyo. Nga wayiseewo ebbanga namiisinga ppiizi zange ne mmanya. Era mu bwangu ddala naddayo ew'omusumba ne mugamba paasita ndabika ndi lubuto biri bye wanzina ndabika nafuna olubuto. Bannange omusumba yaneegaanirawo n'aŋŋamba vva wano toli mwana muto oli muntu mukulu nze ndigenda na mu crusade nviira wano saagala jjawo obusiru bwo nze ndi musajja wa Katonda nkola ntya ekintu ng'ekyo ng'alinga atanzinangako yeekaza. Kati muli neebuuza nti naye ddala kituufu bino Katonda yabisalawo bitambule bwe biti? Ye yali atugambye twezine oba ono omusajja yawulira yawulira ayimye n'ayagala muweeko yandya buli bya kiyaaye nga si bya Katonda. Era kati ndi wano ndi lubuto simanyi na kyagamba bantu b'awaka. N'abagamba ntya nti olubuto lwa musumba gwe sibanjuliranga gwe batamanyi ate nga naye yaneegaanye.